Abaisilamu okuva mu bitundu eby'enjawulo bakunganidde mu maka g'omugenzi Ahmed Sultan Sseggange e Buddo mu Busiro mu dduwa y'okumusabira n'okusabira ab'omu maka ge. Jjajja w'Obuyisiraamu Omulangira Dr. Kassim Nakibinge Kakungulu y'omu ku beetabye mu dduwa eno ng'asabye abaana okulabira ku bakadde baabwe bakole ennyo okuzimba amannya n'ekitiibwa ky'abakadde baabwe. Nga wanawadde ekyokulabirako ekya Ahmed Sultan Sseggange eyafa emyaka 38 egiyise naye nga n'okutuusa kati erinnya lye likyavuga mu kitundu. Ensi yaffe eno yandibaddemu nga tugyesiimira musenga tuyigira ku bano bakadde baffe abaasooka abaakola lilla ng'eddiini baginoonyaamu kusiimwa kwa Katonda nga tebaginoonyaamu kufuna kubanga baali basuubuzi ala yabagaziiriza naye ekyo Allah kye yabawa nga kubajja ne baddiza Allah. Kyekyo lwaki amannya gaabwe googerebwako ne gavuga okusanga amannya gaabo abalamu. Mbuga ayogedde ku mugenzi ng'eyalwana ennyo okuyimirizaawo amasomero g'eddiini ssaako okusomesa abasheek n'asaba abasiraamu b'omulembe guno okumuyigirako. Abaamulinaana saafuna mukisa kumulinaana naye batugamba nti yazimba amasomero, yasasulira fiizi z'abasheeka bangi, yakola emirimu egy'okuyamba abantu n'omu nga tusaba Katonda akkirize emirimu egyo gyonna abenga amumuza mirembe. Bakira basheeka abasomesa okuviira ddala ku Sheikh Yahya Sultan Sseggange, Sheikh Ali Zukusoka n'abalala babadde basomesa ku bukulu bw'okusabira abagenzi n'obukulu bw'edduwa. Era bano bagamba kyandibadde kirungi abatamanyi nsonga lwaki dduwa zisomwa ne baddayo ne basoma mu kifo ky'okwekuumira mu butamanya. Okuŋŋaana okusabira abakadde baffe abaakisookayo ekintu ekyo mu Qur'ani mwekiri. Allah wacho wagambye nti walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kati ekyo Allah amala okwogera bw'otyo, amala okwogera bw'atyo, ani ayinza okwogera? Nenda byayogera ebigambo nga bya Luwarabu ate nga bitegeerekeka. Naga nti man kana mumwe abali wano, man kana sami'an muti'an. Naye mwebaze nnyo famire y'omugenyi omukulu yekwatiridde obusiraamu mu Uganda. Ebyo nga bikyali awo, ekibiina ekigatta ebitwala abalamaze mu luguudo olutukuvu olw'e Mecca kirangiridde nga bwe bataddewo nsalesale waabo abeewandiisa okugenda e Mecca okuyambako ku bantu ababadde baasigalira ne bafiirwa ate nga basasudde buli kyetaagisa. Kakati enkuŋŋaana zonna ezikwatagana ku nteekateeka za Hijja nga November 4 zijja kuba ziwedde, kino ekitongole kijja kukola na kino kino kikolebwa ekiti ezo zi Saudi Arabia zijja kuba zonna zikoze eki ziwedde. Mu nteekateeka eno abantu babadde basasula obudde bonna bwe baagalirako wano mu ggwanga nga n'abandi basasula ku ssaawa esembayo naye ne batagenda era omwaka guno bangi baalemwa okugenda e Mecca. Ensonga ey'okubiri yakukerebwa kw'abantu kusasula tuleme okufuna obuzibu nga bwe twafuna ku mundi guno oguva kukerebwa kwaki. Omwaka oguwedde abalamazi beeyongera nnyo bwogeraageranya ku bazze bagenda e Mecca nga baaliyo mu 14 bwogeraageranya ku 12 abaagenda ng'eggwanga lyakava mu COVID-19. Nga BBS 3 of Fine yaffe bwezeekola mu bitundu bya